atenderezwa gurumizwe oichita fetonda na mama na mgere kabango bwangwa mu bwangire babonde kitangara kusindikira kitangara ndi kwagara kusindikira kwagara ndi bumu kusindikira bumu ndi dembe kusindikira dembe mbogombo go chewagula edizala inkambwe gwakasigwa kuzikira mbalamusiza kubachika na mwena abampuliza mbiti bya mebenja uro twebaza chita fetonda na mama na mgere kawe po ne bajja fe mbiti bya mebenja unate kuraka dekano kwetulimu ako kuchiswa kwensi ya fe yomunda wepone abweru Katonda tudde munda munzala musa katonda tudde munda mugwe nga katonda yetengeredde oli waddembe okubuza omutima gwo ekitakkaanya na bigambo by'ogenda okubeera ng'owuliriza so obisule muguluka weeyongere n'obulamu obwobwo bikozese okubeera ng'ozuukusa amazima agakutuddemu nga tunaa okubeera nga tutandika ebbaluwa eyakadde kano okuva eri bajjajjaffe mbw amayembe amazadde era amalungi abatudde mu kitangaala nsaba tukole ekikowe ekyabulamu ng'oyingiza ekitangaala ekyeru mu kamwa ate oba obutamanya oyingiza ekitangaala ekyeru mu kamwa ate ng'ofulumya ekizikiza oba obutamanya mu kamwa yingiza ekitangaala ekyeru fulumya obutamanya yingiza ekitangaala ekyeru fulumya ekizikiza yingiza ekitangaala ekyeru fulumya ekizikiza kwata ku mutima gwo oliyiza enkuba y'omutima gwo omutima gwo ye yeekaalu y'omwoyo omutukuvu era essabo lyettukuvu omwagala mwotudde omwagala tewajja wano kubeera ng'okolerera ggulu nedda ekikula kye ekyaddala kitudde mu ggulu ekyakuleeta wano kwe kusobola okubeera ng'ojjukira amazima gano era amazima gano gwafuula ow'eddembe otegere nti egwe omwana wa katonda omulamu eyawangibwa mu butukuvu era nga yegwe ekkubo yegwe mazima era nga yegwe bulamu zuula obwa katonda bwo obeere buwamu n'obutukuvu oba okutuddemu weewaawo ebbaluwa egenda bweti tubalamusizaako ab'emikwano tubaagala nnyo nnyini ddala abaagalwa okumala ebyasa n'ebyasa amayengo ag'ekisajja ag'obulimba n'amayengo ag'ekikazi ag'obulimba gabadde ku sseŋŋendo yammwe mu njuyi nnyingi mu bulabika abaagalwa abaana b'abantu ababadde tabamanyi kutegeera na kumanya ku maanyi gaabwe agannamaddala agabagattaganya wamu n'ensibuko y'obutonzi byonna wamu n'ebyo byonna ebibeetoolodde mu bulamu bwabwe abaagalwa omutwe guzze gulinnya ku nfeete omutima gwammwe mukitegeera abaagalwa obufuge buno n'okulinnyibwa ku nfeete kuleese entalo kutaddewo embeera ey'okubeera nga mutambulira mu nkwawa z'abalala ne kitaleeta mbeera ya kukkaanya kitegeera abaagalwa wabaddewo enkola ey'okuzannyirwa ku mutwe eri abo bonna ababadde mu buyinza abaagalwa kino kizze kitambula okumala ebyasa n'ebyasa abaagalwa tetusonga nnwe eri omuntu yenna oba egganda eri awamu oba political party yonna nedda tuyogera ku buwangiro obwa katiba ako ke mwawanga mu nsi ey'ebirabika mu migigi gye muzze mutambuliramu mu nsi ze muzze mutambuliramu ne mu bulamu bwammwe ng'abantu naye abaagalwa ejjengo likyuse emyoyo mingi gitandise okubeera nga gizuukuka eri amazima gaabwe ag'ekitangaala kyabwe eky'omunda bangi batandise okubeera nga bafuna okutegeera n'okumanyako ku maanyi gaabwe amatukuvu ag'ekisajja n'ag'ekikazi agatudde mu buli kitonde kyonna abaagalwa kino ky'ekikula kyammwe ekyannamaddala amayengo ag'ekikazi kyammwe ekitukuvu oba amaanyi ag'ekikazi amatukuvu agabatuddemu gatudde mu ndabirwamu ey'omutima ng'eri bumu wamu n'ensibuko y'obutonzi amaanyi gano ge gabayimusa era ge gabaliikiriza ne gabatambuliza mu kisa n'okwagala mu butuukirivu bwabwo bwe gatambulira mu bulabika amaanyi ag'ekisajja amatukuvu nago
gagattaganya emmeeme yammwe oba gye muyita mind ng'ebagattaganya wamu n'omutima ne kibayamba okubeera nga mubeera buyiiya mbayiiya ne kibayamba okubeera nga mubeera mu mbeera ebakuuma okukuuma ettonde ettukuvu eribatuddemu n'okusobola okubeera nga mufuna ebibayimusa okuva mu mutima bisobole okubeera nga bitinta birabisibweko mu nsi ey'ebikwatibwako abaagalwa kino ky'ekirowoozo ekigatta awamu amaanyi gano agaawamu ag'ekisajja n'ag'ekikazi amatukuvu okubeera nga gatambulira mu bumu okubeera nga geeyimusa okubeera nga geeruŋŋamya okubeera nga gakolaganira wamu mu kikula kyammwe eky'omuntu wammwe w'omunda mukitegeera abaagalwa nga newankubadde temusobola kubeera nga mufuga ebyo ebiri wabweru wammwe temulina kutegeera temulina kukkiriza nti nno biriwo nti we obulamu bwammwe butambula ku lw'ekisa kyabyo nedda omwagalwa osobola okuzuula amayengo amalungi agatudde mu ndaayo gwe kennyini n'ogakkiriza ne gakolaganira wamu mu kukola ekyo wabeerawo obufumbo mu maanyi go agakantu oba kyemuyita elemental forces mu lunyanyembe ne gabayamba okusobola okubeera nga mufuna ebyokuddibwamu mu bisoomoozebwa mu bulamu bwammwe n'okutonda ebirooto byammwe abaagalwa muteebereze akadde amaanyi ago amatukuvu ag'ekikazi nga gatudde mu mutima ogutuukiridde era nga gali bumu wamu n'ekikula kyammwe ekyannamaddala amaanyi ago ag'ebuziba agatudde mu butakoma ofuna empulira ekuyimusa ey'okwagala eyo byoyaayaanira mu kifo ky'okubeera nga gwe kennyini oyogera ne wejja mu birooto byebyo oba gwe kennyini ne weeteekako n'akazito kitegera ne kikuleetera empulira ate ekujja mu ebyo byonna byozzaoyaayaanira kitegera kino ne kikulobera oba ne kikuleetera okubeera ng'ate otandika okuyingiza ebyabalala kitegera omwagalwa kano ke kaseera k'okusobola okubeera ng'otegeera amazima go agakutuddemu otandika okubeera ng'ogaliikiriza mu maanyi ag'okwagala omwagalwa nga maama ow'omwana yeggwe azaala ekirowoozo kyoba kyonna ky'ozze oyaayaanira era yeggwe akiraba nga kyeyanjululuza mu butuukirivu ekikuyamba okusobola okubeera nga okula mu ndaayo omwagalwa teebereza mukadde kano ng'amaanyi gano ag'ekisajja amatukuvu galaga endabirwamu ey'emmeeme yo entukuvu ng'egattaganya wamu n'ensibuko y'obutonzi bwonna omwagalwa emmeeme eyo ebeera etegeera okuyaayaanaako wa kye kuzaalibwa mu ndaayo era eba ekuuma ebyo byonna ebibeera bizaalibwa obuteebo nga wamu n'ebirowoozo ebituddemu obwawannema okubuusabuusa n'endaba y'abalala bonna engeri ebintu ebirina okubeera nga bitambuzibwa abaagalwa emmeeme eyo etandika okubeera ng'ekuyimusa era n'erindirira weebeera nga teruŋŋamiziddwa mu kukola kino amaanyi go ag'ekisajja kyo amatukuvu gafuuka omulwanyi nnamige era awanirira ebirooto byo mu nkolaane ey'okukkaanya omutima gwo gufuna empulira ezikuyimusa n'emmeeme eyo n'ekolagana wamu okubeera nga ewanirira n'okukuuma ekkuba eryo omutima gwo gufuna empulira ey'okubeera nga okola ebikolwa ebikuyimusa n'emmeeme eyo n'ezuula engeri gye mugenda okubeera nga mukikolamu mukitegera mu butukuvu buno obutuukiridde mu bufumbo buno obutukuvu obubatudde mu ndaayammwe amaanyi ag'ekisajja amatukuvu n'ag'ekikazi
gegazala oyebe byonna byemba mutonze era ne gakolagana na wamu okubeera nga bizaalibwa ne mufuna ebiku omakungula ge mwetaaga. Mukitegeera baagalwa, tewali kummwe ayagala kubeera nga ayisibwamu maaso nga newankubadde muzze mweyisaamu amaaso nga mwesindika ku kisenge nga mwegamba nti ebirooto byammwe bya kisiru nga mwegamba nti ebirooto byammwe tebisoboka. Tewaliiwo kummwe ayagala kubeera nga afugibwa naye buli kiseera muzze mufuga enswagiro ezo oba akaama akava mu mitima gyammwe akabagamba ki ekyokkola ne mugamba nti temugenda kubeera nga mukola mu kkubo eryo. Tewali kummwe ayagala kubeera ng'azannyirwa ku mutwe nga newankubadde muzze mwezannyira ku mutwe nga mulowooza nti mujja kubeera nga mutuukiriza ebirooto byammwe nga muwuliriza endaba n'ebirowoozo by'abalala mu kifo ky'okubeera nga mugoberera amagezi gammwe agabatuddemu, mu kifo ky'okubeera nga muyogera eri ebirooto byammwe ebibatuddemu. Mukitegeera baagalwa, naye kati ku ssengeno na ttimba mu kadde kano ke tuyogerera kino tekisoboka. Tekikyasoboka kubeera nga muzibira ekkubo omutima gwammwe. Kizibu nnyo okubeera nga mwewala empulira zammwe. Okwebonga kw'okwagala kweyongedde okubeera nga kukula. Mukitegeera, era nga kino kye kigenda okubeera nga kibayambako okubeera nga muliikiriza n'okkulaakulanya amayengo ag'okwagala mu nda yammwe ebawuliza obulungi. Mukitegeera baagalwa, mu njogera ennyangu kizibu nnyo okusobola okubeera nga mwekweka ebirooto byammwe. Kizibu okubeera nga mutambulira nga mwekweka ebyo byonna bye muzze muyaayaanira. Mukitegeera abaagalwa, manyi tumanyi bulungi nti si kyangu era kisoomooza okubeera nga weeyogera eri ggwe eri empuliraayo. Naye era tekikola makulu kubeera nga weebuzaabuza, okubeera nga otambula bumu wamu n'ebyo ebitali wamu n'omutima gwo n'omwoyo wo. Abaagalwa, waliwo okwowoolebwa mu nda yammwe mu bulongo bwammwe obw'amayinja gammwe ag'obwakiwanuka oba gwe muyita enjuba yammwe, era nga waliwo omuggo ogw'okwagala ogubaagala okusobola okubeera nga mufuna ebyo bye mwetaaga. Waliwo amaanyi agali mu nda yammwe agayimuse mu nda ya buli muntu yenna nga gabajjukiza nti mwagala empulira ennungi, mwagala okubeera nga muwuliriza Katonda, mwagala okubeera nga muzaala okuyaayaana okwo mu nda yammwe. Mukitegeera abaagalwa, temukyayagala kubeera nga musindiikirizibwa naye kati mwagala okubeera nga muteekawo obufumbo obutukuvu wakati w'emitwe gyammwe wamu n'omutima gwammwe, wakati w'amaanyi gammwe amatukuvu ag'ekisajja n'ag'ekikazi, musobole okubeera nga muzaala ebirooto n'ebyo byonna bye muzze muyaayaanira mu lugendo lwammwe. Mukitegeera abaagalwa, muyagala okutuula mu kimpowooze mu busirifu muwulirize empulira zammwe zennyini, mwebuuze biki kyennyaayaanira ekyannamaddala, kiki ekifuula omutima gwange okuyimba? Osobola okyebuuza omwagalwa. Nga maama nga wategeera ebirooto by'omwana we era n'ayogera ebigambo ebimuwa omukisa nga newankubadde abeera tamanyi kiki kyagenda kubeera nga atuukiriza n'okubeera nga azimba mu lugendo lwe, naye kino kimuyamba okusobola okubeera nga amuzzaamu amaanyi. Tegera, nga newankubadde maama oyo abeera tamanyi nti omwana oyo waalikula andisobola okubeera nga atuukiriza ebirooto byazze oba byamwagaliza, n'ekyo kyekimulobera kubeera nga buli kiseera abeera amuwanirira. Kitegeera ekirala abaagalwa, weebuuze, osobola okubeera nga oteeka essira eri entunnunsi n'eri ebirowoozo n'ebikolwa ebyo
ebyempulire kuwuliza obulungi mukadde konna osobola okubeera nga ggwe kennyini weggyako enjogera yonna etudde mu bwawannema eyagala okubeera ng'ekulemesa ekirooto kyo okuva eri abalala tumanye nti okisobola amayengo g'ekisajja n'ag'ekikazi gatudde mu buli kinnoomu ku mmwe buli kinnoomu ng'owe mweyongera okubeera nga mweteeka mbwetengeredde wakati w'omutwe gwammwe n'omutima gwammwe mugenda kubeera nga mulaba obwetengeredde buno nga bufuuka endabirwamu ey'amakubo gammwe mu nsi yammwe ey'ebirabika abaagalwa wagenda kubeerawo okuteesaganya wakati wa groups ez'enjawulo mukitegera wagenda kubeerawo abatono kituufu abajja okubeera nga basigalawo okubeera nga bayisaamu amaaso abalala n'okubeera nga bateekawo embeera ey'okutya naye bangi bagenda kubeera nga batembeeta ebibala byabwe ebirungi ebiwanirira ebirooto mu kifo ky'okubeera nga bakola ebirooto eby'okweyagaliza abaagalwa muli kutambulira oba muli mu kaseera kano ak'okujagambiza ebiro ebituddemu okujagambiza nga amakyusa gali kutambula mu ngeri ey'amaanyi abaagalwa era mu ngeri ey'obwangu abaagalwa muli mu biro eby'obuwangiro obukadde obw'enkolagana w'amaanyi ag'ekisajja n'ag'ekikazi nga gakyuka nga omusajja atandika okubeera nga azuula omutima gwe nga n'omukyala naye atandise okubeera nga azuula amaanyi ge kibayamba okusobola okubeera nga mutambulira mu butuukirivu era mbwetengeredde mu nda yammwe abaagalwa muli mu biro nga abantu batono nnyo abajja okubeera nga bawanirira amayengo ag'ekisajja ag'obulimba ag'okuyisaamu abalala amaaso n'effugebbi n'amayengo ag'ekikazi ag'obulimba ag'okuzannyira abantu ku mutwe abaagalwa muli kutambulira mu biro ebirungi ebiro we mukoowoolebwa okubeera nga mubeera mu kwagala we mukoowoolebwa okubeera nga mubeera mu bwetengeredde mu bumu mu ddembe mu kukkaanya n'okubeera bumu wamu n'amaanyi gammwe ag'omunda wakati w'omutwe gwammwe wamu n'omutima gwammwe abaagalwa tumanyi ensi yammwe eri mu kavuyo era nga tumanyi mwenna ng'awamu muyise kwagala nga newankubadde bangi bakyaguguba resisting bakyaguguba eri kwagala mukitegera tumanyi nti bangi bayise enkyukakyuka naye era nga bangi bakyaguguba eri enkyukakyuka bangi batandise okubeera nga wabeerawo akukuubagiro wakati w'amayengo amakadde n'amapya era nga bino bitaddewo enjatika ku ttaka ly'emitima gy'abaana b'abantu kino ne kiteekawo ekkubo erizaala ebipya n'amayengo amalungi ago agatudde mu mitima gyammwe wamu n'omutwe gwammwe okusobola okubeera nga gakolaganira wamu ago amayengo ag'ekisajja n'ag'ekikazi okubeera nga gafuna obwetengeredde mu nda yammwe mu kifo ky'okubeera nga muyawukana n'okulowooza nti ono omusajja ono mukazi ono bano bano ne bano ne bano ne bano mutandise okubeera nga mufuna okutegeera n'okumanya nti buli kintu kyonna kibakwatirako wamu nga ekitava ekyawamu mutandise okubeera nga mutegeera nti muli bamu muli muntu omu yuwawi abantu abeegasse abaawamu abasse eŋŋendo nattimba ab'enjawulo naye nga benkana abakola ekiruubirirwa ekyokulaba nga bakozesa ebiruubirirwa byabwe ebitafaanagana nabalala n'ebirabo byabwe okubeera nga wabeerawo okukkaanya wakati w'omutwe n'omutima era kino ne kibayamba okusobola okubeera nga muzaala essanyu lyammwe n'essanyu ery'ensi okuyaayaana kwammwe okubeera obumu wamu n'okuyaayaana kwa ssengendo yonna
Kino kye kigenda okubeera nga kibayamba okuwa ekitangaala eri ensi n'eri mmwe kennyini. Ekikula kyammwe kirabo eri ebyo ebitonde ebiyitibwa omuntu. Era nga kino kitundutundu ekyamayimusibwa n'amakyusa gagenda maaso eri ssengendo yammwe natimba. Era nga kitundutundu ku galaxy ne universe okubeera nga etereezebwa n'okuddizibwa mbumu. Abaagalwa, mujaguze nga temunaba kubeera nga mulaba ebyo ebiwangiddwa mu butalabika. N'ensi yammwe weeri okubeera nga ekyusibwa. Mujaguze buli kadde okubeera nga mufuna okutegeera n'okumanya ku ntegeera yammwe ey'omutima. Muwulirize okuyimusibwa n'okukkiriza n'okwagala okwo okutudde mu nda yammwe nga muyita mu mpulira yammwe. Abaagalwa, bino biro bya kavuyo naye ate biro bya kujagambiza. Temwetaaga kubeera nga muyagayaga. Temwetaaga kubeera nga mufuna empulira ey'okulowooza nti temuyina maanyi. Temwetaaga kulowooza nti nno muliwo okulwa ekisa ky'omuntu yenna oba omuntu omulala yenna. Mu nda yammwe mutuddemu amayengo ag'ekisajja n'ag'ekikazi ag'amaanyi ageetegese okubeera nga gazaala ebirooto byammwe okubeera nga bijja mu bulabika. Katonda abawa omukisa. Tubaagala nnyo nnyini ddala yeffe bajjajjammwe mbu amayembe amazadde era amalungi abasigadde abasinga bye mayita The Light Angels. Atenderezebwa agulumizibwe Oweekitaffe Katonda ne maama Namugereka abawanga obuwangwa mu buwangire bwabo. Katonda atudde munda mu nze, alamusa Katonda atudde munda mugwe. Akome.